Kano kayitibwa akabba mutima keeko. So kedda tuli ku channel ya Faith wa Chaiti. Chaiti YouTube channel ya Faith mgeni maso na jega tako. Jagadde mbalaga akabba mutima. Akabba mutima keeko. Ebiseera ebisinga eddagala lino ojja ddisanga mu mikutu egitwala amazzi oba emyala emabbali waagyo. Bimera nnyo mu mikutu egyo. Keeko bakayita akabba mutima nga bw'okalaba. Keetegereze bulungi nnyo. Kayitibwa akabba mutima. Osobola okukasanga ng'obukola butini. Omanya nti we kabeera wabeera si wagimu. Naye kati kano kali wagimu. Nakajjayo muwala n'enfuna w'enkasimba. Keeko kayitibwa akabba mutima. Kassaako obuno butera okukwata ku lwesinga obeera obugize. Keeko ebitukola ndowooza okyetegereza ekikola kyetegereze bulungi. Akabba mutima kano osobola okukateeka mu kyogo eky'emikisa. Bw'obadde okola ekyogo eky'emikisa n'akabba mutima kano oteekeddwa okukateekamu. Nnyo ofuna bikoola bino obuti bw'ogenda ofunako nga bw'okalaba kalungi nnyo. Kalungi okubba omutima gw'omusajja. Kitegeera singa obeera olina omusajja gajja kuyamba okubba omutima gw'omusajja. Kakozesebwa ne mu nsonga endala ezitasaana nnyo kwogera nga naye kusingira ddala nigadde mukeetegereze mukalabe. Ekikoola kyetegereze bulungi nnyo. Keeko kayitibwa akabba mutima. Subira mukeetegereza bulungi.